Hello. Wanje? Gyebaleko. Kale nnyabo. Tusanyuse okukulaba nnyabo. Kale bambi. Nange nsanyuse okubasanga. Kale nnyabo. Kandeete akatebe. Kale nnyabo. Kale nnyabo. Nzijemu engatto. Tewali buzibu. Nzije Nzijemu kale. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Sibyo nnyabo. Gyetuli bambi. Bulungi. Oli otya? Tuli bulungi. Gyebaleko. Kale. Naye gyebaleko. Kale nnyabo. Aba wano weebali. Ha. Oba ani yenna? Omwami wa wano wali. Taliiwo nnyabo. Yagenzeeko wa? Abaddeko wano naye sitegedde wa gy'akutte. Osuubira agenze wala oba ali around? Sijja kulimba. Kyoba ngenda mufuna ntya? Kale kanjira mulindalindako. Kale nnyabo. Kanjira mulindirako wano. Abo bajja. Nalukenge, wagaana okukula. Ate nkoze eki kanso? Ate nkoze eki? Sisita wange omugambye biki? Just bw'atuuse ne mwaniriza ne just ne musindika ku ofiisi kuba badde tetulinawo ssente za kukozesa. Nze neewuunya, tokyatya kuswala ebintu by'okola mu butuufu tubadde naawe ebbanga nga mmanyi oba ogenda okula onookyuka naye tokukyuka. Sirina kye mukoze, sirina kye nkoze. Tokyatya kuswala. Sirina Omanyi kye oyo omwana nkoze. by'ayinza okuzaayo ewaka. Just bw'atuuse ne mwaniriza. Golowooza sikumanyi kyoga omuntu bw'oba omwagala waakiri ojja kukola buli kimu oba kuswala muswale. Leero nnimbye ampaayiriza sirina kye nkoze. Nalukenge ndeka, Toyingire. ndeka. Siri musanyufu. Siri musanyufu ku Tugende mu nju. by'okola. Kuba bw'atuuse mwaniriza bwaniriza ne mutuma ebintu eby'okukozesa ewaka kuba kabadde tewali ssente. Kubuulira ebintu by'okola binneewuunyisa. Sirina kye nkoze. Kale nali nkwagala. Nange nkwagala. Nvaako. Nali nkwagala Nalukenge. Naye era sirina kye nkoze. Misede, misede, misede. Sede, e, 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 e. Gela sana mi wa Gyebale ku ssebo. Kale nammwe mugyebale. Gyebaleko ssebo. Ize. Wano we wa Rasta. Twagala ndangamuntu zaffe. Simanyi towulidde wano we wa Rasta. Yimuka omwete. Asta abadde mwana apoyeemu bulo. Muyite yanguwa. Asta abadde apoyeemu. Yimuka omwete. Yimuka. Apoya biki nga mwatulimba endangamuntu. Ate twabalimba mwana. Twagala Asta byaffe. abadde apoyeemu. Kati muyite twagala byaffe. Asta muyite. Muyite naawe nja kukuyoola nno. Yanguwa nno nze nja kukuyoola. Rasta yo. Rasta yo. Mwana waliwo abadde batadde kwano soko gy'obaliremu. Reba rebe reba re. Kiki? Gyebaleko. Endangamuntu zaffe ziriwa. Twagala byaffe. Mwana, endangamuntu. Endangamuntu. Mwana tokolabe, eh? Olaba bano internal affair. Totuwulira naawe internal affair kye ki? Twagala ssente zaffe oba endangamuntu zaffe? Gye twabona nni? Anti be bakola endangamuntu naawe. Ffe ssente twaziwa internal affair. Anti kati labayo mwana, be balina ogifulumya kati nagenda ne mbasalako, eh? Kati we natuukayo ng'abantu bangi mwana batazeeko. Nga n'otatukubira essimu. Mwana ndoba ekyo. Taata. Nsanyusa okukulaba. Bannange nange nsanyusa okukusanga. Oh. Bannange nsanyusa okukusanga daddy. Nnyo. Bannange nnyo. Bannange. Eh, Mukama yeebale kukuuma. Bannange. Bannange ng'onsuulidde omwoyo. Banga ddene. Eh. Eh, bannange taata. Wangi. Oli eno. Eradde. Eradde taata. Nnyo. Mugamba mutya. Gyetuli. Mugyebale. Kale. Naawe gyebale. Kale taata. Eh, Ebbanga bannaye ddene. Ddene. Eh, ekyalo wakikyayira ddala. Nakikyawa. Bannange. Wayi bazzukulu bange bali batya? Aa taata abazzukulu bali bulungi beeyagala. Ate omuko. Yiiyo omuko mulungi. Eh. Gyali tuli butoola. Muli butoola. Tulaba bwandabiridde. Eh. Akutumidde kubeera Akamba mugambye ki? nga nzija nde siyinza butamugamba. Eh. Mulungi. Okay. Eh, mulungi talina buzibu. Talina buzibu. Munnange onsuuliridde bwonna. Bannaye taata mirimu okukula kuno. Eh. Okukula kuno munnaye mwabitugamba nga kati bwe tubiraba. N'obulwa n'akadde akeekyusa. Eh, bannaye taata ebbanga ddene. Ddene nnyo. Naye leero ŋŋambye kampiteyo muzeeyi mmulabeko naye nga n'ensonga enkulu endeese wansuubiza akabanja kange. Ye akabanja ko munnange. Ha, kano ng'akeeno nakatunda. Otyo. Ate akeeno mukyala muto akafuŋŋanye. Kenandibadde nkuwako naye munnange nkaayana sizaagala. Nga tonnampaako kange? Eh? Otandika otya wansuubiza mpewo? Kati olwo nze nasigala mu bbanga. Ate akeeno mu kibuga maama wo waawano akali bubi. Kati olaba nasalako wali eri. Nga twakuwa enamba. Gomanyi nti essimu yo ngikuba teriko. Essimu kati nkweyogere nabo mwana. Tuwe ebyaffe, Ah, leta ndangamuntu zaffe muli bayayi twagala ndangamuntu zaffe. Endangamuntu zaffe nituzenda. Bangamba mwezi gumu mwana. Ah, ah. Kati tubuulire endangamuntu ne ssente Olinako ki? olinako ki? Mukulinga. Tuwe endangamuntu zaffe oba tuwe ssente zaabwe oba si kyekyo nze yakuyoola. Tomuyoola mwana. Olaba eh? Leta endangamuntu zitu. Mwana tewali Ah, buzibu. nituzenda kansala kasitume endangamuntu nituzenda. Gwe salawo kimu ku ssente zaffe n'endangamuntu genda tuwaki? Olinako ki? Mwana mwagala ki kati mwana? Kati gwe olinawo ki kusasawo ezo? Anti kati mwana labayo batugamba abayaaye muwikisi emu eh? Muwikisi bbiri kati mwana nze oba oyagala sente nja kuba nkikola. Gwe olinawo ki? Anti kati ki kye mwagala? Tukayode. Leta endangamuntu. Musoka mukulinge mwana. Totumanyira nyini tuwe ebyaffe tuwe ebyaffe. Emitwalo etaano ya Uganda ono bakozesa okuzikwinganira. Mukyala sooka omuleke Plaza mwana mukulinge. Byonna ogenda tuwaki? Mundabisa nammwe. Byebiki ebyo? Kati gwe olinawo ki kusasawo ezo? Anti kati mwana labayo obucwazi nali nabuwaayo mwana. Kati ettaawo eno mwana okuggyako nga tulinzemu ndagamuntu baŋŋambye omwezi mulamba. Mwezi mulamba. Ate esente zo zifunira ku bbanga kyawo. Mwana we ziba maja mujja kumpamu wiiki bbiri mwana. Wiiki nene. Emu emu ejja kukumala. Kale mujja kujja. Ate oba tozirina egyo ebifiri tujja kubiwanyula. Laba nono. Tugende tubaleke. Abayaayi. Bwe mwabba temubamanyi. Okiba bandi. Bagamba yita nabbe. Sis, how are you? I'm okay, how are you? Fine. Anyway, nadde era njagala kwogeramuko naawe. Nafunyeyo ekirowoozo nga ŋŋamba nti singa tutundako ko ettaka liri liri erisembayo wali ennyumba z'abapangisa we ziggwerako awo. Nga nteesa nti tutundeko sobole okufunako ko ssente. Bwe tutunda liri at least oba yiika ng'emu oba bbiri, ne tufuna emiliyoni zaffe nga abiri. Tandike bizinesi eyange. Nkole ofiisi yange bulungi abagagga bwe banaatuula ne batuukira. N'ekyokubiri mpaseeko ko n'omukazi tuzaale n'abaana akuyite senga. Robert, otegeera bulungi? Yes, ntegeera. Obwongo bwo bukola? Robert olemeddwa okunoonya omulimu. Ssebo, tutunde ettaka lya taata. Gw'ozimbe simanyi ofiisi zo owaseeko omukazi. Mukwano tebigenda kukola. Kaakati kwegamba muzeeyi, Wasalirawo ddala kukwata buli poloti giwambanya mukyala gundi, mukyala muto, mukyala mukulu wangi taata. Kyokka ate naawe taata nze tompaanira. Ebintu byonna bino mwabikola mulina mmange. Ompaanira manya mukyala muto ate omugole maama. Ffe tufuniremu wa? Awo osaaga tugenda kuva bubi nnyo osaaga. Akabikka omulalu kabikkuse. Kakati kuyiyizeewa. Nze olina okusala amagezi. Oba mukyala muto yabiremeddemu oba nze akange nkeetaaga. Oneerabidde. Gwe wanneezaalira. Mpozi nja kuguulirayo akako naye owaaye wafumbirwa wazaala abaana ojja gabana ku bya bbaawo. Owulira ebyange mubindekere. Muzeeyi leka kumbalira bya bba wange tomanyi biriyo omanye embeera gye tuyitamu. Kaakati nno muzeeyi kankubuulire. Ebintu bino byonna by'ogenza ogabira manya mukyalani mukyalani maama wange yabikolerera nze sisobola kukkiriza bigende bityo nina okufunako omugabo gwange ate nkyali ogu n'abalala bajja kujja babanja ebyabwe osaaga. Era bwe kuba kugaba bigabe mu bwenkanya totwerabira ffe abaana bo be wazaala. Bwe weerabira nnyaffe naffe n'otwerabiriramu. Bwe muba mwakyawagana ne maama waffe ffe ebyo tebyatukwatako abaana ababo basigala baana bo ffe tojja tunyumiza abaana abakazi b'ogenda owasa enkya n'eggulo. Akange nkaagala. Tondaba nti ndi mumpi? Nja kuwanvuwa osaaga. Omukyala gundi ow'egindi ow'egindi obagabira ffe tugenda kufunamu ki? Osaaga. Bandabire ggwe. Ekyange nnina okukifuna bandabire be wandeseeyo nga nkuuma. Wabampaddeyo bemba nkulabira. Kunkyankalanya abasajja bakulu kwebuuza amagezi. Saagala kuwulira oyo kasasiro wo. Ate natondeekanya buleekaanyizi. Nkukambi kati kambuzi ly'ettaka tulikozesa ki? Nze sigenda kukkiriza. Kati kankubulire ekisembayo. Tetugenda kutunda wadde kkoota. Gezaako okunfuna obulungi, gezaako okunnyonnyola. Obanga ayingirira mu nkulaakulana yange naawe, olaba ndabika bulungi. Owaayo eyo y'enkulaakulana ng'otunda ebintu bya taata. Kintu kyekugambye nti gwe tonyumya kuyita ku ssenga. Owaayo ssenga, nze obwo obwa ssenga obunkozesa ebintu ebitaliimu magezi ebyo mbu ntunde ettaka lya taata nedda, wakiri nfa nga sirina. Ate nkubuulire n'ebitabo byo byakusala. Buno obuyumba bw'oggyamu esente osobola ozikozesa n'oggyamu capital. Busente kinaawo obwo gwe twabanga n'efaanana yange wentunula nze zena sinyirira n'abakazi baŋŋaana ku lwego. Ogwo mwenge gwokeera n'ogunywa ku makya n'ekiro. Nze Robert saagala nakuwulira kasasiro wo. Mwenge ki? Weetereeze tereera ddamu amagezi. Ndabye abantu abanziza emabega olina. Oba towasalekayo saagala kunsumbuwa. Saagala nakuwulira biboozi byo tommanyire. Kati onkoze otya? Robin. Brenda, osubiddwa. Ekibadde wano. Olutalo lubadde wano. Muwala wa muzeeyi ava wano. Muwala wa muzeeyi? Ava wano. Ng'amusaba kibanja. Kibanja? Olusubiddwa. Amulumbye wano ewaka. Omuwala ng'anyonka. Ng'olwawa nsonga ki? Abadde amusaba ttaka. Ttaka? Osubiddwa. Kuba omuwala acwacwanidde wano. Wano wa mulumba oli musabira. Omuwala azze wano. Namugamba muzeeyi njagala kibanja kye waŋŋamba. Muzeeyi ng'amugamba yakitunda asimanye ekirala mukyala muto. Simanye ekirala ng'agamba ggwe. Eky'omu kibuga okyefuze. Kabuza tayagala ndoolooto. Kati wamugambye bw'atyo olwo ye azzeemu ati. Omuwala anyonse. Gw'olwo kati obadde wa? Mbadde munda. Oli omu obawulira? Nga mpulira mbadde sisobola kufuluma. Ku lutalo lubadde wano. Ye aba akunsangawo. Singa akusanzeewo byandibadde bibi. Mmwe okuwuubirira mukyalizo obw'obugoye. Baaba zino nno engoye nnyingi si butono. Okuva ku makya. Kanso aliwa mu nju nga simulabayo. Kanso yagenze baaba. Eki? Ndi eri neekeja ntegeka kyayi. Nga nange kyokka era abizzeemu. Kati zo sente azitadde okuwa ezibeera sizirabawo. Atambudde butambuzi n'agenda tatuwadde ssente. Weza engoye zireko gye nkutuma ebirala gwe maliriza ezo engoye. Zino engoye nga nnyingi. Nga nnyingi bye biki? Sisobola zimala bwomu. Gwe okwejja emyaka gyonna nsobola kwoza obugoye. Wajja ozunga ng'ozunga ki wano wagambibwa kitaawo oba wa nnyoko. Yoza engoye ozimalewo. Otusobola kuzoza tambula odde wange mu kyalo tewali yakunonayo. Obadde toyoza obadde oyoza nenya nnyoko tonyonya nze. Gwe yitawo naawe. Ate zonna zimale ozigana otukula ojja kundaba. Ngoye sisobola zimala kati nazimala budde ki? Ate tonziramu gwagagatama gw'ozunza ajja kukuyuzaayuza. Nenya nnyoko tonenya nze owulira. Genda onenye nnyoko. Saagala bintu byakundeekaanya. Zigana otukula ojja kundaba. Wona egambye yitawo. Kisindika ebinyo kijja kizunga. Naye Brenda, simanyi bannawe oba onoomalako. Vanessa. Byogera okakasa oba onnimba? Bannange. Naye Vanessa nkubuulire. Nange ngenda yiyayo pulaani mbi. Ate ekisinza okuneewunyisa. Omuwala mukulu ku ggwe. Oyo omwami abaana abalina abansinga obukulu mbamanyi. Naye nange ekyandeeta wano ssente. Kyekyandeetawo era nange nina obbikaayanira. Okitegeera Vanessa? Ekirungi n'omwami akimanyi nti nange wendi. Brenda, naye onaamalako. Nga lwaki simalaako? Nja kuyiiya okulaba nga mbitwala nange. Sijja nawe kukkiriza abaana sijja kukkiriza bajje wano bantwaleko ebintu bwe batyo. Nga kyekyandeeta. Ngolooza oyo omusajja nandimwagadde nga sirina kye mwagalako. Omwana anyonse. Omuwala mukambwe nnyo. Mukambwe nnyo. Ndoza senga nsanzewo abadde andya buli. Simanyi na kumanya. Ngambe sigenda fuluma. Kantu balekere. Mbadde munda. Kama Katonda mwana wa maama ngenda kukola ntya? Simanyi na kumanya. Yes, Joan. Wangi. Ogamba otya mukwano? Gyendi mwana gwe oli otya? Kyenda nti naawe obitegeera tubeera bize mirimu. Ennaku zino tuli bize nga w'okiwulira. Naye ng'oli otya? Ndi fine sirina buzibu. Nange mwana gwe waliwo kagaayi kali kakumatira. Otandise ezo emboozi zo. Ate nze omumanyi. Obwo obuntu bwo naawe okimanyi nze nabukoowa. Ondeetera obuntu bw'obwo obwo obwo nabukoowa. Obwo bugaayi bwo bw'onyumya kakuyita ne mutuula n'agula obucupa bubiri n'akunyumizaako ebigambo nga 10 ku bucupa obwa bubiri n'amala n'agenda. Kano kayinamu. Otandise kayinamu. Kayinamu. Kirabika bw'oŋŋamba. Anti nze omumanyi njagala omuntu ng'ali kiriya. Bwe tuba tuli ku ccupa bakuyita kuwomesa ccupa okitegeera. Bwe tuba tuli ku ccupa omuntu n'asala agamba waaw abaana bali ku muzuuli. Mwana gwe kalabika bulungi. Kalabika bulungi. Nze nkubuulira ate nze byange obimanyi. Anti kati nze siri mupya ku ggwe osudiya sudiya ate bwe tutuuka wali ku layini n'osanga nga akantu tekaliimu. Okalaba otya? Anti bwe nkola nti oba ontegeera okalaba otya wali wonna? Wabula mwala gwe gwe toggwaayo. Kitegeera. Tufune obudde okamiitinga. Okamiitinga? Okamiitinga si kizibu kasita kaba kayinaamu. Kayina. Ate saagala bunene obuneesibako konna ne kakulemerako n'obulala ne weewetera. Ayagala okwepima, ayagala okwepima nga owa minzaani nze ntuuse. Ayagala okwepima. Gyebaleko nnyabo. Kale ssebo nange. Kanso mwali? Taliimu. Ntaliimu. Obadde olina ky'omwagaza? Kanso bannange azunga. Ku ofiisi taliiyo, ewaka ntaliiwo. Bana kati ye mukyala we mwali? Mwali, muyita ajja kuwulira. Mukyala Kanso. Mukyala Kanso. Mukyala Kanso. Mukyala Kanso maama. Ani ampita nga akyalidde kyaggulo? Mukyala kanso wagwa mu bintu kati okimanyi nti naawe obeera kansala. Kaakati kansala atera okumpagira kati neŋŋamba naawe nkanzire okole ki weepime ate ŋŋenzeyo ku ofiisi nga taliiyo kati neŋŋamba kanzije ewaka. Olina by'otunda? Okwepima maama n'omanya n'omanya ozitowa otya owewuka otya omanyi kaakati mwenga mmwe abantu nga ggwe olina abakozi bameka basatu oba basatu oba babiri simanyi kati oyinza okubeera awo agasavu ne gakujjula mu mubiri n'ogejjagejja by'otamanyi naye kati bw'omanya nti ozitowa bw'oti oba bw'oti ne bw'oti kikuyamba okusala omugejjo ogwo gwe mulimu gwange. Lwaki togenze n'otuula ku mulyango ajja kukusangawo? Anti gye ate ntuula eyo gundi yonna ate kati naye mpagiraako. Mukyala Namusoka, nze nakusanga. Wasiza otya? Ndi mukwano. Wasiza otya? Ndi bulungi. Onkedde. Omanyi nkumanyi ggwe. Kasita onkeera mmanya mabanja. Mulimu omuntu gw'olaba ye nga toteebereza na buteebereza kimuleese ng'omanya bumanya nti kati ekimuleese ebbanja. Mwewola. Mwewola manyi mu abantu bakuno munyumirwa nnyo okulaba ng'omuntu agudde ate ne mumuddako ne mumugeya. Mwakulaawo. Naye bannange mukyala Namusoka olangira. Ate nkole ki? Gw'olowooza omuntu buli budde anaaba mu mbeera mbi. Eno bizinensi si ya jjajjaawo gye mujja nga mwewola ne mugenda, si ya nnyoko yange. Lwaki tolinze n'owulira ekiva gye ndi? Anti nkumanyi. Naye gwe olowooza nti embeera ya lubeerera. Kati bw'eba yawedde yogera ekikuleese. Kati ekindeese nnyina ensonga zange ezo. Njagala ompeeyo enku za 5,000. Leeta ssente leero tebiriimu bbanja. Leeta ssente. Naye ngenda kusasulako enkumi zino. Ndowooza obiraba ebyenjogedde. Olweggulo omwana agenda kuleeta. Kati 3,000 kwe weewolera oyagala nkuwoleera era ogende ondyazaamanye kwegane mugenda okumpa ssente nga sirina kye nzikolamu. Bwe mulowooza eno bizinensi ya jjajjaawo oba ya nnyoko kwe mujja ne mwewola. Buli ssaawa mpa ssente, buli ssaawa n'owooza bbanja bbanja bbanja. Gwe bakugambye gye mbijja mbyewola bwewozi. Ki ky'oyagala? Kwepima, kwepima kwokka. Kintu ate tuddaawo tu ate tuddaawo tukikubemu egundi. Weepime weepime. Olaba 65. 65. Ekino nga kiggwa. Kwepima. Jangu bakupime. Nono. Mama jangu. Kijja kitunga kitambula. Nga weepima. Mama jamu obugatto. Jamu jamu. Nzirugaliza minzaani. Bakava mu kyalo tebitegeera. Olabye? 5. Ono alina 5. Alirinda. Eriyo owokusatu. Linda. Wepime. Nuna 59 baaba. Ndowooza kyobadde oyagala kiwedde. Akasente maama. Kansa ajja kuwa. Anazimpa kansala. Ate ekirungi kanso buli lwe yeepima anyongeramu. Kati olaba muli basatu kitegeeza ajja kunnyongeramu. Kigenda. Nkaale. Toddamu okujja wano. Kaale. Toddanga wano. Nkaale nnyabo kaale. Naye kanso yawasa. Wa. Wano wozze wo. Yawasa nze yawasa ggwe. Ekyo kirinamu obuzibu. Ndi muntu mukulu tebantuuza mu bigambo. Ku myaka gyange tebantuuza mu bigambo. Naye bw'aba yawasa kiryoke. Ddabayo. Olina engeri yonna endala gy'osu? Ndeka ndeka ndeka. Bye mmanyi ka mbyesigalize. Yawasa.